Gero kumanyisa abantu kukulanyisa endwadde y'ensigo etawanya nnyo abantu ensangi zino. Eddwaliro lye Mengo nga liri wamu ne bannalutale ettabi erya Kampala yo mu maserengeta batongoza wiiki ey'okumanyisa obubaka mu bantu okufaayo okugenda mu ddwaliro lye Mengo okulaba nga bakeberebwa endwadde eno. Dr. Rose Mutumba akulira eddwaliro lye Mengo agamba nti wakyaliwo okusoomoozebwa kw'ebyuma ebikozesebwa okwekenneenya endwadde ekwata ku nsigo kyokka ng'endwadde eno yeeyongedde mu bantu. Twetaaga ba specialists bennyini okubeera nga tubalina. Ekirungi nti gavumenti egenze e-training aba specialists bangi naye ngera twetaagayo n'abalala okusobola okujjanjaba bannayuganda. Dr. Mutumba ayongeddeko nti wakyaliwo obwetaavu obw'amaanyi ku kwongera ku muwendo gw'ebyuma ebikozesebwa okukola ku ndwadde eno kusa n'abakugu ababikolamu. Naye kati tugenze okwesanga ng'ebyuma ebyo ebisatu bye baatuwa buli lunaku era tuba n'abalwadde basatu ekitegeeza ebyuma tebimala. Obwetaavu mu Uganda bunini obw'abantu abo abalwala. Ono bw'atyo akubiriza bannayuganda bonna abakuliridde mu myaka okwettanira okwekebeza endwadde eno ekwata ku nsigo. Tugenda kutuula wamu n'abalotary ne Mengo Hospital tulabe ate bannaffe abatasobola ssente ezo bo tubayambye ekyo tutya. Ekyo kye tugenda okubanga tukola mu wiiki eno okulaba ng'abantu bamanya nti senta weeri bajje bo bennyini ate bajja tubuulira nti bannange kino sisobola kukikola kubanga sirina ssente naye nga naffe tukirowooza ko tulaba engeri gye tusobola okuyamba. Oweekitiibwa Francis Xavier Centam gavana wa Rotary yawummula atubuulidde ekiwaliriza bannarotary okutandika kaweefube okusomesa bannayuganda ku ndwadde y'ensigo. Kubanga tusobola okuba nga tulina emikwano tulina ebyokozesa naye ng'ate bannamikago bano be balina obumanyiri engeri ki ebyokozesa bino gye tusobola okubituusa ku bantu. Twesanze nti abantu bangi oboolyawo tebamanyi tekifo kino weekiri oba n'engeri ki gye basobola okujja okufunamu obuyambi. Paul Bakkabulindi, BBS Terefayina.